Mwezi bili, omwezi guno, awagizwa Dr. Stella Nyanzi, basi uke mpisa, newa kuwa mlamzi Gladys Kamasanyu, akachupaka amazi, nga wa Dr. Stella Nyanzi chivonirizo che, eche miezo omwenda. Wano, walu waba muku bantu waba kuatibwa, edaba nubagalirwa kupolisi, okutusoru na kuruwalero. Oruwalero bano, basi mbidwa mmaso go mlamzi Stella Ameberisi, era nebabunani wa musango kukunga abantu okukola obulabe, edio mlamzi Gladys Kamasanyu. Mabido kwa mlamzi kumina mwenda. Kukosi ya Uganda Road kwa kungabantu kule chukule chukulabe hivyo mlamzi kama sani Gladys mlamzi kukosi ya Uganda Road mlamzi zila kumimuja ofisi emisango baje ganye ngaba kulembedwa mu munamateeka wawe Salongeri Asirukwago ategezeza nti omusango gubazza gweyimirirwa atenga kiri mu mateeka omuntu okuwebwa okweyimirira kyokka ategezeza kkooti ngaba mu kubantu bano bwe bafuna ebisago ngaba kwatibwa era beetaaga obujjanjabi kyokka abamu balwadde nga bali ku ddagala ate nga ye Fatuma abinabyo nakawere asinzidde wano n'asaba kkooti okutwala ensonga eno ng'ekikulu okusobola okubawa okweyimirirwa abeeyimiridde abantu bano baleeteddwa kyokka oludda olwabwe lutegeezezza ng'abamu bwe batalina biwandiiko biboogerako nga n'okunoonyereza kukyagenda mu maaso nga bayinza okutaataaganya obujulizi banira bagambye nti beetaaga okwetegereza ebikwata ku basibe ssaako n'ababeeyimiridde era basabye okweyimirirwa kwabwe kwongezebweyo omulamuzi ategeezezza nga bw'alina okusooka okwetegereza ebiwandiiko ebireeteddwa mu kkooti n'oluvannyuma awe ensala ye wabula kkooti nga tennatandika abantu abaaliwo ng'omulamuzi akubibwa akacupa nga bano basirikale basabiddwa okufuluma kkooti nga kino kisabiddwa pulida w'obuvunaanibwa Salongeri Asirukwago kyokka oluvannyuma basatu bano okuli Joel Kabali Simon Wanyera ne Fatuma Abenabyo baguddwako omusango omulala ogw'okwonoona ebintu guno nagwo bagweganye mu ngeri yemu ne Ingrid Tulinawe aguddwako emisango ebiri okuli okweyisa ng'ekitagasa n'omusango omulala wabula ono taweereddwa mukisa kusaba kweyimirirwa ng'omulamuzi agamba nti obudde bugenze ekintu Lukwago ky'agamba nti si kya bwenkanya yakwatiddwa bamuguddeko musango gwa bulijjo nti common nuisance buntu ntubuli yao busangu sangu magulu 40-40 butu ita misidimina kari yao kasangu sangu mna mzidaga wanti ye bude bugenze tali rede kulira beiru chitwe nyamiza era tugenda kulaba nti ensonga eno tujitwale wa Chief Justice onera agambye nti byonna ebikoleddwa mu kkooti tebiraga nti waliwo obwenkanya mu siga eddamuzi kkooti ngega nti omusango baguddiza mu kkooti yaayo mwennyini abalamuzi nga be bajulizi bakoti clerk bakoti orderlies ba prosecutor ba staff ba court nga beba juries ate mu court yeyo yemunga mwetutula omusango mugwolezebwa wagenda kubera obwenkanya obate wasobola kubera bwenkanya bano bonna bakudda mu court ngena kuza mwezi 16 omwezi guno Flavia Ninkuze ne Cynthia Mutoni BBS Telefina agisgika.